Emirundi mingi nnyo General Yoweri Kaguta Tibuhaburwa mutabani we ko n'abalala bali mu government ye bafubye nnyo okubrandinga omukulu Robert Kyagulanyi Bobi Wine mu ngeri yonna gye balaba nti emuvvoola. Bafubye nnyo okulabika nti battattana erinnya lye naddala eri abo abamubirivingiramu. Bafubye nnyo okulabika nti bakola buli kikolwa kyonna, kakube mu bifaananyi, mu vidiyo, mu butambi obw'enjawulo, okulabika nti erinnya lya Robert Kyagulanyi lyonooneka. Waliwo bifaananyi ebiri mu kuyitaayita ku mikutu emigatta abantu, mwabirabyeko era bye byawo by'oli mu kulaba, nga biraga nti omukulembeze Robert Kyagulanyi Bobi Wine awagira ekibiina ekimanyikiddwa nga LGBT. LGBT kibiina ekipromotinga oba ekiwagira abaami okwagalana n'abaami n'abakyala okwagalana ne bakyala bannaabwe. Ebikolwa nga bino mu ggwanga erya Uganda tebiwagirwa, tebikkirizibwa. Naye mu mawanga amalala nga Amerika munnange, ebikolwa bino gyebiri era bikolebwa freely nga tewali n'abakubye ku mikono. Wenjogerera olwaleero omukulu ono avuddeyo oluvannyuma lw'ebifaananyi ebibadde bitambula ku mikutu nga biraga nti yali ateekako omukono, ekifaananyi kimu kiraga nga ateekako omukono ku kiwandiiko ekikonfaaminga nti ali omu ku abo abawagira obuli bw'ebisiyaga naddala wano mu ggwanga Uganda ku lukalala lwa Africa. Era ebirande birabika nga era akutte certificate ekonfaaminga ebyo n'ebintu ebirala ng'ebifaananyi bw'oli mu kubirabaawo bwe bitambula. Njagala mbeere nga njagala Abannayuganda mutegeere ekintu kimu. Gavumenti ya NRM naddala kati ng'eri ku nkomerero yaayo teyagala kunnyuka yokka, erina abantu beyagala okunnyuka nabo oba okugwa nabo. Nabagambye mu vidiyo yange ewedde emabega nti bannakyemalira batono nnyo, batono ddala abayingira emyaka ana n'okudda waggulu. Era kanomwama Gaddafi ekyo ye akakikola kuba ye yafuga emyaka gye ana mu ebiri. Era mwalaba nti ana mu etaano tegaawera ne bamulyamu olukwe. Mumanyi lwaki? Tosobola kuvaayo n'ofuga ggwanga ddamba mwaka gumu, ebiri, ana n'okudda waggulu nga mwabo bennyini nnyini abakuli okumpi mulimu abayayaana okutwala entebe yo, mulimu abayayaana okubeera mu kifo eky'omwoli. Bino byonna ebikolwa bimulaba bitambula olwaleero, bakuyita kwekwata ku kitengejja. Bwentyo bwentero kyogera nti kati wetwogerera General Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ali mu kwekwata ku kitengejja, alaba omugga gumutwala, ebbanga liweddeyo, waliwo kye tuyita fact of life nti obulamu Katonda yabutuwa naye teeka ateekwa okubutuggyako. Kati mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa n'abakadde abamuli okumpi oba oliawo n'abalala bali mu gavumenti ye, kuba tekirina we kyawandiikibwa nti omuto tafa, omukadde yalina osooka okufa nedda. Tulabye bangi nnyo abafiira ku lunaku lumu, abafiira mu mbuto, n'abakadde nabo tubalabye. Naye olw'okuba nti wetwogerera olwaleero gavumenti ya NRM eri mu ttaamu egenda, bingi nnyo byegenda okukola ng'erina intention n'ebiruubirirwa ebyokugwa n'abantu abalala, ereme kugwa yokka era nkwatibwa ennaku abawagira General Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Nalaba omukyala alupo ng'ayimirira gye yali ali ng'agamba nti 2026 omwami ono akomawo. Ne mpulira ennaku ne ŋŋamba kale laba ono agenda kugwa ne NRM
nti enkyuka kyuka etuuka okujja nga talina na kyagamba bantu, nga talina kyagamba bannayuganda. Kambabulire baganda bange, abantu bano bagenda nnoonya gye banywa amazzi nga tebalabayo, nga nti buli we bagenda baboolebbwa. Bagenda kunoonya bye banoonya obwebugiro beebake nga mu butuufu tebalabawo olw'ebikolwa byabwe bye batukolako. Bino byonna bye mulaba bafuba ennyo okulaba nti bafuleminga Bobi Wine okulabika nti bamuteekako ebifaananyi ng'ebyo nti awagira LGBT. Byonna balina intention emu ya kutoola ku maanyi ge. Mwawulidde audio ng'eplayingibwa nga Andrew Mwenda atottola oba nga nnyonnyola lwaki baatandikawo MK Project. MK Project yali intended kunafu ya struggle eno, yali intended kunafu ya Bobi Wine nga ye omuntu, kubanga baali baalaba nga akikinadde okira NRM. Nga bwe mwawulidde Andrew Mwenda ayogera, ako kabonero akalaga gwali eyo munnankyuka kyuka nti amaanyi akukulembera gaalina gankizo nyera ganjawulo. Kabonero akalaga nti gavumenti ya NRM eri mu bweraliikirivu kw'ebyo ebigenda okuddirira nga Bobi Wine akutte entebe eyo. Kabonero akalaga nti gavumenti ya NRM eyajja n'oyoweri Kaguta tibwabulwa nayo kennyini ekiraba nti mu butuufu abantu baagikoowa. Intention ya MK Project oba MK Movement kabonero akalaga nti General Yoweri Kaguta tibwabulwa banne baamuvaamu era kati bayiirya engeri empya gye baleetamu abantu okubaagala, bayiiya engeri empya gye bagenda okukamu abantu okulabika nti babakolera ebirungi, babagulirire balabe obulungi obuli mu mutabani wa General Yoweri Kaguta tibwabulwa. Naye maama bulungi ki bwe tunaamulabamu nga yabadde ng'atowa oda bannyinaffe ne baganda baffe battibwe? Baluyita Nabukenya tulibagamba ki bwe tulituukayo gye bali? Baganda baffe ba Franka Sendeza tulibagamba ki? Baganda baffe ba Mulongo tulibagamba ki? Noolwekyo bino byonna bye bali mu nkola, bali mu kuyiwa oboolyawo nsaano ku nnyanja. Noolwekyo tubeere nga tumanya nti amaanyi gaffe ge tulina oba abo be tutya nti b'amaanyi ate batya maanyi gaffe, tubeere nga tukitegeera nti ebigambo byaffe biri too valuable era by'amakulu nnyo era by'amaanyi nnyo eri oyo ffe gwe twali tutte nti gwe twalitidde. Muganda waffe ttawa yakwatiddwa era ali mu kkomera olwaleero eritannamanyika, ali mu kifo ekitannategeerekeka. Weewaawo tetumanyi oba namulamu kubanga mukumukwata kwe ebyabaddewo mwabiwulidde ganyose kati tumanyi mbeera mwali, naye nga tebagenda kukoma ku ttawa yekka n'abalala bakyawambibwa. Bwe tutaveeyo kwewaanako naffe tujja kwekanga nga majority batwalibwa, olwo tuba tulekebwawa? Abankumira takumira mpeera abampeera ebirungi ebigira obugulu bw'eggongolo n'omujja nate okufuna kaddata abongererebwa ebirungi erufukunya ebifaananyi ebyo bye mulabye omukulu ateekayo munnange bikyamu nnyonnyo ddala era nga bw'ataddeyo, mugenderere mulabe ddala ekituufu kye kiriwa. Mubeere bulungi, mubeere bulungi.